Yes, Pro Gen Media, atamatu ye omukulu, jeno yoweri tibabura Museveni yandi yangu yide echiwundu, Zabamajje, ga techina samba dagala, olobu sungu, bolirucha, obube yongera. Esa wazino, wenjogirira, amajje gano, gamanjiza dala. Sente eziwerera ko ddala eranga za musaala gwago naye ate embeera gye gatandise okukola mwe tuyinza okwewuunya olunaku olweggulo ate kigambibwa okuba nti sayidi za wali esonde sayidi zawo esonde bweyogerera sayidi eyo ate waliwo abamajje abajjidde mu motoka ey'amajje ng'ate motu ne number plate wali kweri bulungi ne bajja ne patrol olwo ne bapakinga ku mafuta mu kupakinga ku mafuta ne balagira obw'amafuta abateremu zi full tanka mu motoka zonna era olw'amazaawo ne ingira ne supermarket yao yona ne babagamba sente zonna ze muina muziteke ku meza abasajja ne batandika okujjayo emundu mu kujjayo emundu askari olwabirabye ne bamuyita naye ne bamujjako emundu ye teyetantadde kubalumba olw'ensonga nti yategedde ekigenda okuddirira bamusabye emundu ne bagijjamu amasasi ate ne bamulinda mu mbeera eyo ne basooka bagamba ow'amafuta olw'amaze okussaamu fulu tanka mu motoka zaabwe ate naye ne bamujjako sente zonna ze yabadde alina ng'abantu balaba budde bwa misana ate nga tebambadde bukookolo olw'amazaawo ate ne beesoga ne sayidi zaawo mu supermarket nayo sente zonna ne baziggyayo olw'amaze ofuna buli kika kya sente zonna nga bazifunye motoka zijjudde ne badda mu kkubo nga teri agamba ne bavuga bulungi ekimotoka kyabwe ekyamajje kwotadde ne kabangali eyabadde batambulirako ne boolekera olwo okuvaawo abantu oba abatuuze bagezezzaako okwetantala mbu babagobe naye omusajja yakigambibwa okuba nti yayimiridde emabega ku mmundu ate mwatu n'alabula n'agamba eyeetantala yenna tugenda gamwambaza awo buli omu n'abuna emiwabo bwe bityo bwe byabadde sayidi z'eri esonde naye nga mbeera ya bunkenke mu ggwanga erya Uganda ne patrol emu eya poliisi eyabaddewo teyeetantadde goba yo yabivuddemu buvinega nedda waliwo byotapambana ndowooza wuli ekigenda mu maaso Progen Media.